Ngenda kuzo mwezi mukaga, September mwaka gwa 1997. Zali zimaze okwerenda ku mukaga. Kachanga Diana, Dodi Fayed ne Henry Paul bafira motoka Mercedes Benz na ndibadenge mfayo mukyala nti yali yambagirawo nga kyatwali yaddala esaawa 4:00 mukazi watu nga kyategana n'obulamu. Zibazo kunukiriza esaawa 10 mu nkoko ey'okubiri naso mukko gw'enkomerero. Abantu bakadde 3 mu kibuga London bakungana okungu bagira omwagalo w'abangi n'abakyala w'okwagala. Ate okwetewola ensi yonna, abantu obuse 2 mu bufukunya 5 mu lunda buddo 2.5 billion people be batambuliramu amawulire g'okwalamuka nje mu mbejja Diana afudde. Mu kiseera kino n'abakyala wa Bungereza n'abaoli olulangira bali mu luwummula mu lubiri lwe Balmoral era ng'obulombolombo bw'eggwanga erya Bungereza bulagira aboli olulangira okugenda okuwummula mu kko biseera ebyakasana. Embeera yaliwo era etegeeza nti n'ebbendera ya Bungereza eyitibwa Union Flag eyitayinza kubukkira masekkati ga muti olw'obutabaawo kwa biragiro okuva n'abakyala wa Bungereza anti bw'abeera mu luwummula tebamutaataaganya. Mu kiseera kino ekyekyobeera empapula z'amawulire na buli bonna bavunaanyizibwa ku nsonga z'okusasanya amawulire mu Bungereza baakuba amawulire agali gatabukira oli olulangira olw'obutabaako kikolebwa ng'omumbejja we Wales mazokuserera era mu mwaka gwa 1997 ngira kuzo mwezi lumu September olupapula lwa Sun luwafulumya mawulire agabuza nti n'abakyala aliwa n'okubuza wa bendera ya Bungereza Union Jack Jerry ekyokuddamu ekyamangu kyali nti omukulu yali Scotland mu luwummula. Okunyigiriza kuno kwa mawulire kwatuka ku n'abakyala wa Bungereza n'oluli olulangira ne bawalirizibwa okudda London era ne fulaga y'eggwanga erya Bungereza Union Flag ne walirizibwa okwewuubira masekkati g'empagi ng'akabonero akategeeza okukungubagira mu mbejja we Wales n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth II mu mbeera eno ey'okuswaluka yatambula mu kungu natuka mu kitundu kya Westminster's Abbey awali wagenda okuzikibwa mu mbejja Diana mukyayongera okukubagiza. Olw'embeera yaliwo mu mwaka gwa 1997 September nga mukaaga etteeka lyayisibwa nti n'abakyala wa Bungereza ne wabanga taliiwo Union Flag esigalenga nga yeewuuba era akalombolombo ako ne gye buli eno kakyakala. Union Flag eno yayiyizibwa mu mwaka gwa 1606 ng'egatta amawanga abiri okuleera England ne Scotland era yatandika okukozesebwa mu mwaka gwa 1801 nga tuwumbawumba ensonga za Princess Diana. Bino bye bikulu ennyo ebisaanibwa okumanya ebisobola okutuusa ku nsonga nti waliwo enteekateeka eyokutemula omumbejja w'okwagala. Mu kire kya 31 ekiseera ekyo Diana, Dodi Fayed, Henry Paul ne Tom Reeves bwe baali baagala okwetegula abamawulire emmotoka ya kika kimu kyokka ye yaliwo. Kigambibwa nti emmotoka eno yali yabbibwako emabega n'ezuulwa kampani ya Rensel eyali nnyiniyo olunezibwayo mu tterekero. Kigambibwa era nti bw'ezuulwa akuma ka kompyuta akaali kafuga emisinde gyayo kaali katataganyiziddwa ng'era kabbiddwa n'ekyaddirirako kwe kuteekamu akalala akaali kakolera ku remote nga kano kaali kasobola bulungi okwongeza supiidi awamu n'okusiba ekitegeeza nti emmotoka eno yali esobola okweyongeza supiidi ng'agivuga ali wabweru waayo. Ambulance eyaleetebwa okusobola okutaasa abana yamala eddakiika emu ne sekendizi 15 okutuuka ku ddwaliro wabula nga kigambibwa nti sekendizi ezaali zimala okuva wali wagudde akabenje okutuuka ku ddwaliro zaayita ezisoba 30. Mu mwaka gwa 1997 kampuni ya Daimler AG ekola Mercedes Benz yateekebwa mu kattu. Ebyeko kyennyonnyola ku Benz eno kati nga yasindika abakugu mu ggwanga erya Bufalansa okusobola okwekenneenya Benz nekizuulibwa nti Benz eno yali etataganyiziddwa n'ekyaddirira kwe kugaana okugitwala ebyeko okunoonyereza okw'enkizo kwekola era mu kyo bigambibwa ab'omunda nti bo baali bakitegedde nti waliwo era atataganyiza Benz eno okuteekateeka akabenje akafiiramu omukulu. Bannamawulire mu ggwanga erya Bufalansa baakugirwa obutawandiika mawulire nti buno butemu era buli lupapula lwawandiika nga bwe kabadde akabenje ekyaleetawo okwebuuza okw'amaanyi nti lwaki teri munnamawulire akoze kunoonyereza kwa njawulo ku mbeera eyali ebuusibwabuusibwa okubeera akabenje. Kigambibwa era nti omumbejja Diana nga tannafa yakulukuuta omukugu gw'ebbaluwa ng'agamba nti akizudde nti bamuteekerateekera kufa era ebbaluwa zino yaziweerezaako mikwano gy'effanfe babiri omwali ne pulida we. Ebbaluwa eno yalimu ebigamba nti ntudde ku ntebe nninda gwe nninda ew'omukwano w'okunywegera era ng'ono gwe nazuula oluvannyuma gwe ndi naye mukwano ogwannamaddala ogw'ekimmemete era omutuufu naye nga waliwo abalala abalowooza nti kino kikyamu ddala mu mbeera gye ndimu eyali baza ntegekera kabenje ng'ateeserese emmotoka egenda okubanga tesiba bwe kitabe bwe kityo agenda kuteekateeka kabenje ak'engeri ndala n'ekigendererwa ky'okuwasa omukyala Kamira gw'empita Tigi ddala Kamira talina kyali okujjako okukola ng'emmotoka emperekeze era n'omusajja gw'aganza tamutegeera bulungi ono mutemu atalina mukwano. Okusinziira ku bubaka obwafuluma okuva mu kunoonyereza okwakolebwa mu ggwanga erya Bufalansa ambyulensi yasindikibwa okuddukira abayi abana kigambibwa nti yayimirirako mu kkuumiro ly'ebyedda ku luguudo lwe lumu era kigambibwa nti wano obudde obusinga bwe bwayonoonerwa nandibadde ng'omulyango ogutuuka mu ddwaliro gwali kinnya na mpindi ddereeva ambyulensi teyakikola kuyingira ddwaliro kutaasa bulamu. Amateeka ga Bufalansa galagira nti omuntu nga yakafata ku bwaddagala ly'abafu wabula asooka kunoonyerezebwako kyekimuse wabula kino baakimenya nga Diana olwakutuka ne bamukubirawo eddagala ly'abafu kino nakyo kikyalese bangi nga bakyebuuza nga kabenje kamaze okubaawo ettaawo mwafiira basatu lyalongoosebwa era ku makeere g'olwo abantu bavugirako emmotoka nga awata abadde enjega ekintu abasinga kye bavumirira nti okunoonyereza kwandibaddewo okumala ekiseera. Omugoba w'emmotoka Sonde Class 2008 na Henry Paul byamuteekebwako nti nga kabenje tekannaba kubaawo era amaze okwekeserera obugonja naye okusinziira ku mikwano gye bafanfe bagamba nti ekiro ekyo teri yamulabako mu kirabo kya mwenge wadde okukalakala n'eccupa y'omwenge. Okusinziira ku bunoonyereza bw'abakugu bwalaga nti omusaayi gw'omukulu gwalimu eddagala lya alubendazo kati nga Dr. Henry Paul we yabuuzibwa obanga omulwadde we yamulagiriranga okumira eddagala lya alubendazo yategeeza nti eddagala lino talimulagirangako. Omumbejja Diana nga tannafa mu mwaka gwa 1996 obufumbo bwe n'omulangira Charles bwali busatuluddwa nandibadde nga bano bayawukana mu mwaka gwa 1992 embeera y'okwa
kukana kwawe yeye ongera ko obuchayi olwebinjo mumbe jidana byakolanga yali akyako esabuli kya lyo lulangira okwejalabya omwali nenyonyezo bwana nnyini kigambibwe nanti mwakugulu ku mulenda mwechenda mu mukaga nabachala wa bungereza yabanja bulika kufu akazabu kerya wadde omumbe jidana kumbaga yene mutabaniwe era bigambibwa ti mwakugulu ku mulenda mwechenda mwetan waliwo mugazi wa dana gubaitanga kan ono bamulabanga akalakala na yemu gwange lya bungereza ndi era lumu yamwanjulira ko nebatabani bababiri dana we afira ti waliwo katambika CCTV kamera kakwata nandi badenga mutawu muno mwali mu kamera azi 10 nyezi kwate bifananyi olo tezaliko dana amanyikiddwa mbulamu bwe ndi yali asiba nyo musipi ngagenda tula mu moto kana eko olo ti aina musipi era kigambibwa nti olugendo lwe bakozesa okuduka banda mawulire lwali lwewala kati nga waliwo okubuusa buusa lwaki bayita wala obaolyawo omugoba w'emmotoka yali mu lukwe obujulizi era bulaga nti emmotoka omwali dana we yatomerera waliwo emmotoka eyokubiri nga ya kika kya fiat ngenegambibwa okuba nti yali egobaganya eyaba dana era nti obaolyawo yabaviirako okukola ensobi waliwo munnamawulire ayitibwa James Anderson ng'ono agambibwa okuba nti yalaba byonna ebyaliwo naye bwe yayitibwa abaeko obujulizi bwannyonnyola yagaana okubaako kye yalaba k'ebemmotoka ya kika kya fiat enjeru era kigambibwa nti mu Mei w'omwaka 12 yetta olw'obuswavu n'okubeera n'omusaayi ku ngalo ze kigambibwa era nti waliwo ekimyaso eky'amaanyi ekyakubwa mu mugoba w'emmotoka ng'ekimyaso kino kigambibwa okuba nti kyalimu amaanyi ag'enjawulo obaolyawo egaviirako omugoba w'emmotoka okubulwa bw'ayinza okuziyiza emmotoka okutomera nga tumaliriza ebyafaayo bya Diana waliwo obujulizi obulaga nti we yafiira yali lubuto olwa Nagagga Dodi Fayed kate nga kigambibwa nti abaolyo olulangira bati okuswala okubeera n'omumbejja ayina olubuto lw'omusiraamu ayinza okufuna omugabo okubyobugagga bya Bungereza omukukunavu ne Kalondoozi.